ng'akyali mu ggwanga eri Amerika ate kyaddaaki yeegayiridde omukulu Jeno Yoweri Tibabura Museveni amuwe obukadde 370 asobole okuba nga ajjanjaba ekirwadde ekimubala embirizi ekimanyiddwa nga gastrointestinal complications naye ng'ate ekiva mu State House ate nzikiza njereere tewali kanyego omukulu Dr. Jose Chameleon ate moto eyaddusiddwa mu ddwaliro ng'embeera ate ekutte wansi ne waggulu ate oluvannyuma n'atuteerayo akatambi ku social media ye akabadde kalaga nti yamitinze omu ku batwala kye bayita National Water naye ng'ate kano akatambi kabadde kakadde muko omukulu ono ali mu ggwanga eri Amerika gye bamuddusizza emisinde ate moto nga embeera etabukidde ddala Chameleon essaawa zino yeetaaga obukadde 370 naye teri yavuddemu akanyego okuva mu State House be yasoose okuba ng'ate mato azisaba olw'ekirwadde ekimubala embirizi ate ng'ovudde ku Chameleon ne muganda we omukulu Humphrey Mayanja naye ate moto ali kundiri ekirwadde kyeyongedde omubala embirizi so y'embeera essaawa zino egenda mu maaso era nga ono information eyamulese yabadde kitaawo omukulu Jose Chameleon amanyiddwa nga Mr. Gerard Mayanja eyagambye nti mutabani we embeera gy'alimu etiisiza ddala nga bw'okiwulira tulinze tulabe ate baani abanaakwatirako ku mukulu Dr. Jose Chameleon ne nga embeera yo etabukidde ddala. When you go on your Instagram and you type in yoga, you can bring Uganda, you can cut it out and bring yoga.prints. Make sure you add the S. And when you get the prints, go to the account, select the account and follow, kindly follow, kindly follow. Thank you so much. Thank you for the following. I appreciate it. Wow.